mwase mtia abalinji abampuliriza mwe bali kwekumira ko PROJOURN Media TV gwe atanaba kulabika nti subscribing akankusabwo chikole mbwangunyo nsobole nate okulabika nga nkwongere mu mawulire gafaga bera gakagwa mawulire gafaga entertainment sakona gaga sports gasange ku projournmedia.com wale mawulire amalunje enyo era amanyuvu enyo gote sanye kulabika nti ndatera ogena maso osugende okutegeza encha eyoluna ku oralero nti omwogezi wa nupu amanyikidwa nga omukulu Joel Senyonyi avuddeyo ne yewunya era ne yeekanga n'agamba ne ye bannange lwaki abaana baneeno tetuvaayo ne tubayamba kubanga balina entiisa y'amaanyi ku mitima gyabwe n'obukyayi mu kiseera kino kubanga kitaabwe amanyikiddwa nga Abbas Mohammed Kirevu yatibwa mu maaso gaabwe agenze maaso n'ategeza bagenda kula n'omutima omutima ogukyawa abantu n'ogukyawa ensi yaabwe omutima ogwo omubi ennyennyennyo era agenze maaso n'agamba nti twalibadde tuwangwa ne tuddukirira abaana bano ne tubaako engeri gye tubayambamu tubasomeseemu tubeeko engeri gye tubakwata tubabuddeebuddemu kubanga kino ekintu tekigenda kuvaawo leero kigenda beera mu bulamu bwabwe paka nga bavudde mu bulamu bw'ensi eno kubanga ekikolwa bano abasi kye baakola abatemuzi bano kye baakola oba abasirikale baffe oba abamajje baffe kye baakola ogenda maaso n'okulabika nti natera basanyawo obulamu bw'omukulu ono mu maaso g'abaana ne bayingira mu nnyumba ne bamubuuza akasojjoso w'ebibuuzo ng'abaana abalaba Joel Senyonyi agambye nedda bana abaana twetaaga tubayambe kubanga munnange fena tukimanyi bulungi nti emiti emito gye gigumiza ekibira n'olw'ensonga eyo tulina okulabika nti natera bana abaana tulina engeri gye tubayambamu tulina engeri gye tubabudaabudamu kubanga bayina enkyukwe bayina emitima gyabwe kati sawa zino mibi nnyonnyonyo kubanga buli we batula ndoza amaziga geeyongera kulabika nti gatirika mu maaso ne munda kubanga bagenda maaso ne batta tata waabwe nga balaba bwe bati Joel Senyonyi yeewunyiza era n'agamba bannange ekyo ekikolwa kivumiridde nnyo n'agamba kye baakola kibi nnyonnyonyonyo ekyokuttira omwami ono Sheikh Kirevu mu maaso g'abaana bwe baakola ekikolwa ekibi ennyo nnyo abaana bano tekigenda bavaako paka nga bavudde mu bulamu bw'ensi eno n'olw'ensonga eyo bagenda kubeera nga bali traumatized nga bonna bali awo tebalina like tebalina bwagazi mu mitima gwabwe bonna nga balina obusungu bakulenga bonna bonna bagamba bane abasirikale babi nga babalinako kale endowooza embi buli musirikale gwe balaba bajja kuba balowooza nti agenda kututa agenda kusanyawo famire yaffe bajja kuba n'olw'ensonga eyo nga babeeraliikirira buli kaseera ng'emitima gyabwe tegitebenkedde n'olw'ensonga eyo yagambye nti abaana bano twetaaga tubayambe tuveeyo tubeeko engeri gye tubabudaabudamu tubatwale tubasomeseseko tubeeko engeri gye tubaagalamu wisho them tubalaga omukwano tubalage kale okwagala okulungi kubanga munnange abaana bano tulina okubeera nti natera tubalaga ekituufu ekkubo eddungi eddungamu obulungi ate era basobole kulabika nti nabo obulamu bwabwe bugenda maaso otherwise bayinza obutaba bulungi kubanga embeera yaabwe si nnungi lwa nsonga batta kitaabwe nga nabo balaba n'olw'ensonga eyo tubaddukirire bambi tubayambe n'olw'ensonga eyo nja kuba nkutusaako amawulire agasingawo ku nsonga eno n'amalala mangi nnyo gw'otasanye kulabika nti natera ogenda maaso osubyefe wano ku PROJOURN Media TV twewaayo okuweereza nga tetwerekezaayo kantu kalala konna beera wano weekuumire wano weebanenye okulabika nti natera otuwuliriza kamala osooka okunywa n'okutwenda otamazzi ganzike katono.